Haleluya. Yesu mulungi abagaba twagala okusharingako naawe ekigambo kino. Okola nnyo, olina bw'oli era nakyo olowoozaako. Waliwo ekigambo kinjala olowoozeeko ekivudde mu Mubuulizi essula 9. Olunyolo olwokubiri lugambye byonna byenkana, byonna byenkana okujjira bonna. Waliwo ekigambo ekimu eri omutuukirivu n'omubi, eri omulungi n'eri omulongoofu, n'eri atali mulongoofu, eri oyo asala ssaddaaka n'eri oyo atasala ssaddaaka. Omulungi bw'ali alina ebibi bw'ali bw'atyo, n'oyo alayira ali ng'oyo atya ekirayiro. Ekigambo ekyo ekigatta abantu bonna, abalungi n'ababi, abakuusa n'abatali, ab'amazima n'abalimba, bakiyita kufa. Bayibuli etugamba etya? Okufa weekuli, era tekyalibadde nga kikwewuunyisa nti Robert afudde, gundi agenze, tekikwewuunyisa. Kakati nno njala kubulya bw'ekiteete, akaseera kano k'olimu kakolemu ebintu ebituufu. Omugabo gwe tulinako si kwegulibwa. Ngenda kwogerako eri abo abalina obunafu mu bintu ebimu. Mubuulizi essula 9 Olunyolo 7, weegendere olyenga emmere yo, weegenderenga olyenga emmere yo ng'osanyuka, onywenga omwenge gwo n'omutima ogujaguza, kubanga Katonda amaze okukkiriza emirimu gyo. Bwe bagamba ku mwenge, gyatutereezeemu kaawo. Teboogera ku mwenge guno bwakata abantu gwe banywa ne bagwa ku kkubo, ne batuuka n'okuleeta obukazi obukadde. Banye omuntu bw'anywa omwenge n'agwa ku kkubo, bamuleetera akakazi akakadde. Kati obukazi obwo bukadde ne kamufuka mu kamwa. Bwe kamufuka mu kamwa eryo liddagala ly'omwenge lyokka erijjako erikakkanya amaanyi g'omwenge, omusulo gw'omukazi omukadde. Ate ebiseera ebisinga oyo omukazi alina okuba nga tanaaba bulungi, ali bwatyo bwatyo, naye omukazi akaaba muyonjo nnyo gwa nga tegukola. Nsobira nakulambira beeyo ng'omuntu bw'agwa ku kkubo badduka ne baleeta akakazi akakadde ku kyalo, ne kamusitama ku kamwa ne kafuka bw'amira bw'aba amira ayina bamukwata ennyindo n'agukasuka n'amira. Kakati Bayibuli ago si gwe mwenge gwegamba. Bayibuli etugamba omwenge nga juyisi, ekintu kyonna kye walitudde wansi mu nnyumba yo nga nze bwe ndi wano ne mukyala wange ne munywa, kye kintu nga soda, omubisi gwonna, tagamba mwenge guli. Ekyo njala okiggyemu enjawulo. Bw'oba olidde akamereko, olidde ejjiiryo, olidde akanyamako, nywerako ka soda jawo ka juyisi. Njala kwogera eri gwe ayeerumya, atayagala kulya, atayagala kukola atya, famire yo ogirumya n'ebirala ebiringa ebyo, olinamu ka ssente ne mukwano, ogenda maliriza bakuziike nga tolina ky'ogenze nakyo. Ne bw'oliba n'ebizimbe 1000 olibireka ku nsi, omugabo gwo kwe kulya n'onywa. Ng'omukyala yafumbirwa omwami, omugabo gwa bbaawo ye gwe. Manyi lwaki? Gwe omusajja atannawasa gira owase mukwano, omukyala atannafumbirwa naawe gira ofumbirwe. Omugaso omugabo gw'omusajja oba omugabo gw'omuntu ku nsi, ngenda kwogera ku musajja kuba Bayibuli beeyogera ku muntu, eyogera ku musajja, ye mukulu ennyo n'egenda etugattako omukazi ono lubiriizi lwange, so kitegeeza nti nze wano nsigala ndyogwa omu kubanga ono already yava mu nze, eno paati yange.
kakati bwe tugenda mu lunyiriri olw'omwenda lutugambye beera n'omukazi. Kale katugende ne ku lw'omunaana kwalala olukulu, ebyambalo byo bitukulenga ennaku zonna, so n'omutwe gwo tegubulwanga mafuta. Amafuta ogamanyi. Bayibuli etukuutira okubeera abantu abali smart. Yambala akagoye akalungi kagolole, yambala essuuti, yambala akakanzuko nga kanyirira. Bw'omala okikola ekyo, jangu ne ku bulamu bwo funayo akazigo akalungi, ge ga mafuta agoogerwako. Weesige akazigo akalungi, weesige ka olive oil, asobola okukalya n'okukalya kali, asobola okwenyigisa mu masaagi, kisoke vako bano babalimbalimba ne bakabaguza obwanana bwa ssente. Mujje teeka wali akakadde, ngenda kusiiga amafuta mukwano. Ago amafuta gakuyamba n'okukola akasikini akanyirira. Tugamba nti nange gekankolako, nze amafuta gange gaagano. Amafuta gange ntambula nago wano. Kakati wulya Bayibuli tugambye nti munyolo omwenda saakola message mpanvu. Beeranga n'omukazi gw'oyagala n'essanyu ennaku zonna z'obulamu bwo obutaliimu bw'akuwadde wansi w'enjuba. Ennaku zonna ezitaliimu, kubanga ogwo gwe mugabo gwo mu bulamu, ne mu kutegana kwo kw'otegana wansi w'enjuba. Beera n'omukazi gw'oyagala. Kati era eyagaana okuwasa, okumugabo gwo kwe kuwasa omukyala. Aye n'omukyala bw'aba azze mu maka, gwe mukyala gwe yafumbirwa, omugabo gw'omusajja oyo kwe kumulabirira, n'omunaaza ku bigere. Mu mukwano si byakukomandinga, n'omunaaza ku bigere, n'omusiga akazigo, n'omunyiga ku masaagi, n'omulabirira mu ndabirira ey'enjawulo. Ogwo nno gwe mugabo gw'omusajja, okuba n'amaka amalungi. Naawe mukyala gwe, omugabo gwo kwe kuba ne bbaawo nga muli basanyufu. Tewali kisinga ekyo mu nsi muno kye mugenda kungula. Eryo ly'essanyu lye mugenda okungula. Mulye, munywe, mwambale, ate mweyagale. Gwe omugabo gw'omuntu gw'osigoma. Mukama batuwere omukisa, abatwagalye kankusabireko. Ayi Katonda mwesigwa nkwegayiridde Taata, nsabye okwate ku mutima gw'omukazi oyo, gw'omusajja oyo. Taata, abadde batalina busobozi bawe obusobozi, n'abadde balina bye balina nga tebaagala kusanyusa bulamu bwabwe, nsabye basanyuse. Nsabye obutukuvu bwo bubakulemberenga mu buli kye bakola. Taata, baleme okwonooneka n'okugwa n'ensi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu, nsabidde. Amiina era amiina. Mukabawo omukisa. Bye bye.